إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار amatendo gonna malungi era amajjuvu ga Allahu subhanahu wa ta'ala amatendo gonna malungi era amajjuvu ga Allahu azza wa jalla omulezi waffe omwagalwa waffe omulungi yatutonda era atulabirira tumwanjagira era nga tumwanjagira sokusasa n'emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam omubaka oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yamututumira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna yajja n'obubaka ng'obubaka obwo anaabwekwatako wakuganyulwa wakubeera mu bulamu bweyagaza emirembe n'emirembe anaabulagajjalira n'abukuba amabega agenda kubeeramu abo ab'okufaafaganirwa waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'u ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira oyenna akubaya amabega n'awakanya n'agaana ebyo mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam byazze nabyo n'abikuba amabega n'abigaana min ba'di ma tabayyana lahu alhuda oluvannyuma lw'okuba nti obulungamu bumujjidde wayattabi'u ghayra sabili almu'minina n'agoberera ekkubo etali ly'abakkiriza nuwallihi ma tawalla tumulekerayo eyo gy'aba atunudde omwoyo gwe gwagoberedde gye gumutunuzza era naye nakkiriza n'agoberera okwagala kw'omwoyo tumulekerayo wanuslihi jahannam naye tugenda musonseka mu muliro jahannam wasaati masira naye nga budde obubi subhanallah n'olwekyo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tuyina kumugoberera okusobola okufuna obulamu obweyagaza okusobola okubeeramu abo abaneesiima ku lunaku lw'ensonga tuyina kugoberera mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga tutambulira mu kkubo ly'abasahaba lye baatambuliramu oyo yenna n'abigaana ebyo ajja okufuna tumwanjagira okusaasira n'emirembe bibe nga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba be bonna n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga tumwebaza omulezi waffe okuba nti akyatukuumye nga tuli balamu ate nga tulimu abo abalulunkana okuba nti nno beeyigiriza eddiini ye atutaddemu abo abalulunkana okuba nti tuteeka mu nkola ebyo bye tuba tuyize tumwanjagira atuwe ikhilaasu fil qawli wal amal mu bigambo ne mu bikolwa tube nga tukola ku lulwe yekka ate era atugabirire n'okuba nti nno tugoberera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ali mutaba kyengera kyamaanyi okuba nti akyatuwaddeyo akakisa ak'okukuŋŋaanya ebirungi okuzitoya minzaani zaffe naye tulina omubi atulabankanya n'aba nga atwerabiza obulungi buno tumwanjagira omulezi waffe azza wa jalla abeere nga atutaasa omubi oyo atulabankanya okutujja ku mulamwa baddu ba Allah bulungi abakkiriza
tugenda maaso n'omusomo gwaffe okwatagana ku kusaala. Biidhinillah ng'olwaleero tugenda kuyingira mu kwaziina. Okwaziina kuno njagala tukulabe mu bugazi biidhinillah. Lwaki? Nti abantu bangi nkizudde tetumanyi kwaziina. Abantu bangi tetumanyi bukulu bwa kwaziina. Abantu bangi tetumanyi mugaso guli mu kwaziina. Tuwoza kimu, sunna, okwaziina sunna. Naam. Naye entegere eyo yeetaaga okuddamu okwetegereza. Tujja kugitunuulira biidhinillah. Abafu okwaziina kuno kulamulwa kutya? Abamanyi bakwogerako ki? N'olwekyo okwaziina kuno njagala tukusambe mpola mpola biidhinillah, tukutegeere bulungi. Tukutegeere bulungi. Mbakubira omulanga nti mbeere bagumiikiriza. Muleme kujja mu birowoozo bigamba nti omusomo guno tuguluddeko. Yes, tujja gusomera ddala ebbanga ddene. Nkuwa ekyokulabirako nti Sheikh Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, yasomesa omulyango ogukwatagana ku swala mu kitabo kye At-Targhib wa Tarhib. Omulyango ogwo, ahadisi ezo zokka eziri mu mulyango ogwo, yamala emyaka 4 ng'asomesa omulyango ogwo gwokka. Era oluvannyuma lw'omusomo ogwo n'akizuula nti abantu tebamanyi kusaala. Abantu tebamanyi kusaala eswala ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama. N'asalawo n'atandika okuwandiika ekitabo ekyo, Sifaatu Salaati Nabbi. Ekitabo kya mugaso nnyo ekigenzeeko ewala. Era tujja kubeera nga tukirifaalingako nnyo bwe tunaaba tuyingiridde ddala mu swala yennyini biidhinillah. Kati okwaziina sunna mu sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Okwaziina ki? Okwaziina al-adhaanu lugatan, okwaziina mu lulimi, al-ilaamu, okumanyisa. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'ani. Abamanyi batuleetera aya zino okutulaga mu lulimi okwaziina ki. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa adhanun min Allahi wa rasulihi, okulangirira okuvudde eri Allah n'omubaka we. Eyo aya eri mu surati Tawba, ayi ilamun min Allahi wa rasulihi, okumanyisa, okuleeta amawulire. Aya mbujjuvu egamba etya? Wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajji al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fa huwa khayrun lakum wa in tawallaytum fa'alamu annakum ghayru mu'jizin la wa bashshiril ladhina kafaru bi'adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wa adhanun min Allahi wa rasulihi, okulangira kuvudde eri Katonda, kuvudde eri Allah n'omubaka we, ila nnasi, eri abantu, yawma alhajji al-akbar, ku lunaku olwa hijja olukulu, amakulu, olunaku lwa idi enkulu. Anna Allaha, kulangirira ki? Kwe kuno wansi. Anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu, nti mazima ddala Allah yawukanye, yeesambidde ddala abakafiri abo abamugattako n'ebintu ebirala. Era bw'atyo n'omubaka we naye abeesambye, ayongera okubawa amawulire. Fa in tubtum fa huwa khayrun lakum, kale nno bwe muba mwenenyezza ne muva ku kugatta Allah subhanahu wa ta'ala, ekyo nno kye kirungi gye muli. Ekyo kye kirungi gye muli. Wa in tawallaytum, naye bwe munaabanga mukyusa okuva ku ebyo ebibagambiddwa,
amakulu omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama byabakowoolera fa'alamu annakum ghayru mu'jizillahi kale nno mukimanye nti mazima ddala mmwe temuli baakulemesa Katonda Allah subhanahu wa ta'ala temulina kye muyinza kumulemesa kukola byonna byaba ayagadde okukola mu okugaana kwammwe tekuyina kye kumukyusaako n'akamu eddagala wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim owaayigwe Muhammad bagambe bawa amawulire ag'essanyu basanyuse abo abakafiri abagaanidde ku kukola shiriki ku kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala bawa amawulire ag'essanyu nti ebibonyoobonyo ebiruma bibalindiridde. Twagalamu ki mu aya eyo wadde nga erimu emigaso mingi? Twagalamu ki? Wa adhanun min Allahi wa rasulihi, okulangirira kuvudde eri Katonda, okulangirira kuvudde eri Allah n'omubaka we. Surati Tauba aya eyokusatu. Ayi ilamun min Allahi wa rasulihi. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba mu aya endala fa adhana muadhdhinun bainahum, omukowooze fa adhana muadhdhinun bainahum, omukowooze n'akowoola n'alangirira wakati waabwe. Ekyo kitundu mu aya eri mu surati Al-A'raf aya namunya. Aya gamba etya? Wanada ashabul janna, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala teke mbantu b'ejjana. Wanada ashabul janna ashaban nari. Wulira subhanallah nti abantu b'omujjana bagenda kowoola abantu b'omuliro an kad wajadana ma wa'adana rabbuna haqqan. Abantu b'omujjana bagenda kowoola abantu b'omuliro nga babagamba nti omulezi waffe bye yatusuubiza ffe tumaze okubifuna era tubisanze nga ddala bya mazima. Anti yatusuubiza nti oyo aneekwata ku ebyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam byazze nabyo agenda kufuna obulamu bweyagaza, agenda kuyingira ejjana. Tuyingidde ejjana, ebyo bye yatugamba tubisanze nga bya mazima. Mukama waffe bye yatulagaanyisa byonna bituwadde tubisanze nga ddala bituufu. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa. Abayi mwe nammwe mubisanze nga bye yabalagaanyisa ddala bya mazima. Anti yabalagaanyisa nti omuna ajeema ajja kubasonseka mu muliro, kati mubisanze nga ddala bya mazima. Wulira okukudaala okwo. Kati wano we twagala qaalu naam, bagenda kuddamu bagambe nti yes, kituufu nga bwe yabitulagaanyisa twesuulirangayo gwa naggamba, naye nga bwe yabyogerera bwe tubisanze. Oluvannyuma lw'ebyo fa adhana muadhdhinun bainahum, omukowooze agenda kulangirira wakati waabwe allanatullahi ala aldhalimina, ekikolimo kya Allah kibeere ku abo abalyazaamaanyi, abeeryazaamaanyi emyoyo gyabwe. Twagalamu ki mu aya eno? Fa adhana muadhdhinun, n'akowoola omukowooze bainahum wakati waabwe. Bano ab'omujjana bamaze okukasukira ab'omuliro ebikompola, babaweereza ebigambo ebibakudaalira, babagamba nti ffe ebyaffe tubifunye, omulezi waffe bye yatulagaanyisa, nammwe ebyammwe mubisanze nga ddala bya mazima. Anti mwalinga ku nsi nga mwefudde bakiwagi, temugambwako, kati mubisanze nga ddala bya mazima. Ayi alama mu'limun wa nada munadi. Alama mu'limun, amakulu ono omukowooze amanyisa bano abantu. Wanada munadi, omukowooze n'akowoola. Oyira bano ab'omujjana bamanyisa ab'omu muliro, kati ate n'ono omukowooze naye n'akowoola mu ddoboozi ery'omwanguka ng'agamba nti ekikolimo kya Allah kibeere ku abo abantu abalyazaamaanyi. Abawandiisi b'ebitabo batuleetera aya endala nti wa'adhinu fi nnaasi bilhajji, wa'adhinu fi nnaasi bilhajji, era kowoola abantu okujja okukola hijja. Ayi alimuhum, bamanyise, ayi
nadi fi nnasi da'iyan lahum ila alhajji, abantu bamanyise, kowola abantu obamanyise. Onani Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi Ibrahim nti kowola abantu bajje bakole hijja. Ebyo byaliwo oluvannyuma lw'okuzimba ennyumba eno Kaaba. Nabbi Ibrahim alayhi salam ne mutabani we alayhi salam Ismail bamaze okuzimba ennyumba Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala amugamba nti kowola abantu. Eyo aya eri mu surati Hajj aya 27. Wa adhinu fi nnasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amin. Ya'tina min kulli fajjin amin. Kati Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza nti era twamugamba nti kowola abantu, ani Ibrahim, nti kowola abantu bajje bakole hijja. Bajja kukujjira nga batambuza ebigere era nga bebagadde ku nsolo yonna nga zijjira okuva mu buli kkubo. Abantu bagenda kujja nga bajja okuva mu buli njuyi zansi, mu buli kkubo amakulu. Abantu bagenda kubanga bawulira okukoowola kuno. Kiki twagalamu? Wa adhinu fi nnas bil hajji, kukoowola. Tuli ku kigambo al adhan, kitegeeza ki mu lulimi Oluwarabu. Tuli mu kitabo Safwatul Bayani fi ahkamil iqama wal adhani, kyawandiikibwa muganda waffe Abdul Qadiri bin Muhammadi Boziyani al-Jazairi. Ono nga yali muyizi wa Sheikh Albani, era ekitabo kino Sheikh Albani yakisoma. Qara'ahu wa akarra ma fihi wa 'allaka alayhi. Sheikh Albani ekitabo kino yakisoma n'akikolako ne comments amakulu n'abaako byamuwabula okuba nti alongoosa oba atereeza. Kati ekitabo kino kirungi nnyo, kirimu ennamula zonna ezikwatagana ku kwaziina nga kyetujja okutunuulira biidhinillah. Kyenasazeewo okuba nti yebeera primary source yaffe ku bigambo ebikwatagana n'okwaziina biidhinillah. Sheikh agamba nti nno wa ishtiqaquhu min al-adhani wa huwa al-istima'u, ekigendererwa mu kwaziina kuno kuwuliza na kumanyisa bantu bano. Kuwuliza na kumanyisa bantu bano. Wa shar'an, ate mu mateeka g'eddiini, kuba wali tubadde mu lulimi Luwarabu, okwaziina kutegeeza ki mu lulimi Oluwarabu. Kati ate mu mateeka g'eddiini okwaziina kiki? Al-ilamu biwaqti salati bi alfadhin makhsusa, kwe kulanga n'okumanyisa biwaqti salati abantu bano abasiraamu okubamanyisa ebiseera by'esswala nti bituuse bi alfadhin makhsusa, nga tukozesa ebigambo ebiri specific ebimanyiddwa ebyenjawulo nti bino bye bigambo ebikozesebwa mu kwaziina, nga bwe tujja okulaba mu maaso eyo biidhinillah. Kati Sheikh yaleeta ebigambo bya Imam Qurtubi nga Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, ebigambo bino yabireeta mu Fathul Bari ng'ayogera ku kwaziina. Al-Hafidh yagamba nti qala Al-Qurtubi wa ghayruhu, nti ono Imam Qurtubi rahimahullah n'abalala bagamba nti al-adhanu ala killati alfadhihi mushtamirun ala masaili al-aqida. Okwaziina nno kuno n'obutono bw'ebigambo ebyo ebiri mu kwaziina, kuba bigambo bitono si bingi. Mu kwaziina ojja kusanga nga mulimu okwaziina okumu nga kulimu ebigambo 17, okulala nga kulimu ebigambo 19. Ebigambo si bingi, naye bitwaliramu ensonga nnyingi ezikwatagana na aqida, enzikiriza y'omuntu. Agamba nti li'annahu bada'a bil akbariya. Okwaziina kuno kutandika na ki? Kutandika na kuleeta, kukulaga obugulumivu bw'oyo nannyini kukulagira kwaziina, yani ye Allahu azza wa jalla.
tutandika tutya Allahu akbar Allahu akbar bye bigambo yotandika nabyo Sheikh kyagamba wano li'annahu bada'a bil akbariyya tutandika na kulaga bugulumivu bwe omulezi waffe wahiya tatadhammanu wujuda Allahi wa kamalahu nga ebyo bitwaliramu okubaawo kwa Allah n'obujjuvu bwe tuzaako ki thumma thanna bitawhidi wa nafyi ashariki tuzaako shahada tumanyi bulungi nti empaji za shahada empaji z'ekigambo kya la ilaha illallah ziri bbiri annafyu wal ithbat empaji bbiri thumma thanna bitawhidi tunywezaawo tawhidi nga tusuuta Allah subhanahu wa ta'ala nga tunywezaawo okumwawula tugamba tutya ashhadu alla ilaha illa Allah tutandika tutya Allahu akbar then tuzaako ashhadu alla ilaha illa Allah ne tukiddamu tuwa obujulizi ne tukakasa nti teriyo kisinzibwa mu butuufu omwira eyo nafiyo tujjirawo ddala shiriki tujjirawo ddala amasanamu tujjirawo ddala byonna ebisinzibwa ne tugamba nti inna Allah ne tunywezaawo nti asinzibwa mu butuufu yani ye Allah subhanahu wa ta'ala thumma bi ithbati ar-risalati li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama then kicho zaako kwe kunywezaawo obubaka bwa nabbi sallallahu alayhi wa sallama ugamba otya ashhadu anna Muhammadar rasulullah mpobu julizi nga nkakasa nti Muhammadi mubaka wa Allah mpobu julizi nti Muhammadi mubaka wa Allah thumma daa ila ta'ati al-makhsusa aqiba shahadati birrisala then oluvanyuma omwazinya ddamu azzaako okukoowoola abantu okujja eri obugonvu okugonda okwenjawulo okuli special aqiba shahada birrisala hayya ala ssola mujja eri okusaala eno mpaji mu mpaji kugondera Allah subhanahu wa ta'ala oluvanyuma lwa shahada kyekiddako oluvanyuma lwa shahada kyekiddako sola ze mpaji ettaano mu mpaji ettaano oluva ku shahada shahadatu an la ilaha illa Allah buniya al-islam ala khamsin obusiramu bwazimbirwa ku mpaji ttaano nabbi sasa bw'ati bw'agamba shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shahada kyekisooka then wa iqami ssola okuyimirizaawo essola wa itai zaka n'okutoola zaka wa hakadha mpaka empaji gizikoma n'olwekyo omukoowooza akoowoola abantu bajje eri okugondera omulezi waabwe amaze okunywezaawo shahada amaze okunywezaawo baka bw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama then abakoowoola bajje eri okugonda okwenjawulo nayo yeswala li'annaha la tu'rafu illa min jihati rasuli tosobola kumanya ibaada eno na kugiteeka mu nkola okujjako ng'omaze okutunula ku sayidi y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'omusomako anti akugambye nti sallu kama ra'aytumuni usalli musaale nga be mulabye ensaala ibaada eno olina kugikola olaba agambye nti nno al-makhsuswa ibaada eno eri specific n'olwekyo olina kugikola okusinziira ku kuyigirizibwa kuwayigirizibwa tomala geekolera kyovula ntulina obuzibu bw'amaanyi ogenda n'otunuulira omuntu ng'ali mu swala Allahu akbar nga tosobola kwegamba nakukifumiitiriza nti ddala ddala ono asaala eswala enaamanyi omugaso gwayo n'obulungi obugirimu oba nedda teyafaayo kugiyiga mu butuufu bwa kugiyiga buli kimu abojja kibojje
ekyenyi ku ttaka abojjawo obubozi ku ruku amalawo ku rukuta tebenkerawo aba yakakutamu ati ng'ayimuka tatuuka na waggulu ng'atakka wahakaza oyo eswala aba tayina n'olwekyo baganda bange abakkiriza tufeeyo nnyo okulaba nti tuyiga ebintu ebikwatagana ku mpagi eno agambye nti thumma daa ila taati almakhsusa akiba shahada birrisala eswala eno olina kugiyiga eswala eno gye bakukoowolera olina kugiyiga n'ogisaala nga allahu subhanahu wataala bwe yagiragira okuba nti esaalibwa agamba thumma daa ila alfalahi wa huwa albaqaa'u addaimu allahu akbar azzaako ki azzaako hayya ala alfalah okwesiima okuganyulwa omukowooza ono addamu okukowoola ng'abagamba mujje eri okuganyulwa mujje eri obulungi mujje eri okwesiima wa huwa albaqaa'u addaimu mujje eri okwesiima kuno okw'okubeerawo emirembe n'emirembe tekugenda kuvaawo kuba otuukiriza biri byonna nga bw'azaabyogera waggulu allahu akbar n'okakasa nti allah subhanahu wataala munene mugulumivu yasinga buli kimu n'okakasa nti ashhadu an la ilaha illa allah mpa obukakafu era njulira nteriyo kisinzibwa mu butuufu okuggyako allahu subhanahu wataala n'ozzaako ashhadu anna muhammadan rasulullah n'owa obujulizi n'okakasa nti ono muhammadi mubaka wa allah n'oyimirizaawo esswala ebyo bw'onoobiteeka mu nkola ojja kuba oyingidde mu kwesiima kuno sheekhe kwayogerako okw'okubeerawo emirembe n'emirembe yawmal qiyama togenda kubonaabona ogenda kubeeramu abo abawangudde abalokose abagenda okwesiima bayingira ejjana bali be tulabye abakoola bannaabwe bababuuza nti omulezi wammwe bye yabalaganyisa mubisanze nga ddala bituufu ffe ebyaffe tubisanze nga bituufu ebyaffe tubisanze nga bituufu fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa bababuuza sheekh agamba nti wafiihi al-isharatu ila al-ma'adi thumma aada ma aada tawkidan kati then yaddamu okwongera okuggumiza ebigambo bino oluvannyuma lwa hayya ala alfalah azzaako ki allahu akbar addamu okumugulumiza n'okukujjukiza nti ye munene ono akukoowoola okujja okusaala ye munene yasinga buli kimu n'olwekyo jangu la ilaha illa allah ddala ddala tewaliiwo kisinzibwa mu butuufu okuggyako ye n'olwekyo jangu osaale owulira ebigambo ebyo waliwo kugamba ebintu bye tutunuulira ne tutabiraba bukulu bwabyo gwe tunuulira ebigambo by'okwaziina ogenda n'otunuulira omuntu n'afuna ewuzu n'agenda wali naga allahu akbar n'ayingira mu swala nga tayazinye wadde okukima tujja kulaba obulungi obuli mu kwaziina n'okukima esswala empeera ezirimu n'ebirungi by'ofuna biizinillah naye tunuulira ebigambo bino olaba ng'ebyokusaaga bigambo bitono killati alfaadhi bigambo bitono naye birina amakulu mayitirivu sheeke kyagamba mustamilun ala masaili l aqida eyo nzikiriza onywezaawo enzikirizayo agamba nti wayahsulu min al adhani al-ilamu bidukhuli lwaqti kati ono awulira okwaziina kuno eyagendereddwamu okuba nti ategeezebwa bino byafuna wammanga mu kwaziina kuno al-ilamu bidukhuli lwaqti okumanyisibwa nti nno ekiseera ky'esswala kituuse waddu'aa'u ila aljamaati n'okumanya nti bankoowoola kugenda kusaala swala ya jama etuuse ogaddewo edduuka lyo oluwulira okwaziina omuntu alimu okutya katonda
omuntu amanyi obulungi n'omugaso obuli mu ebyo ebyogerwa mu kaseera ako omwazinyi wayazinira, atandika okutegeka ebintu bye wedduuka nga ggalawo ng'atandika okutambula okugenda eri obulungi buno. Waddu'aa'u ila aljamaati, ategeera nti bampita kugenda kusaala sola ya jamaa. Wa idhaaru sha'airi al-islaami, n'okwolesa ekitiibwa ky'obuyisiraamu. Subhanallah, obeera mu nsi z'Abawarabu, ekiseera ky'okwazina ne kituuka, Allahu akbar, n'otandika okuwulira buli nsonda, Allahu akbar, Allahu akbar, buli wamu kwolesa kitiibwa kya Buyisiraamu. Ate nga bakafiri kibalumira ddala. Tolaba tinyefunza okwazina kwamutawulanga omutwe n'abireetamu ekifuba naye era byamulemerera. Byani bino birina nnyini byo. Owulira okwazina kuno n'owulira essanyu n'ogamba nti alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Kyengera yatuluŋŋamya ku Buyisiraamu buno, tetwali baakuluŋŋama, wabula okuluŋŋama kwaffe kusiima kwe, ye yatuluŋŋamya n'asalawo nti ono kamuluŋŋamye ono kamuleke. Bw'obanga wafuna obuluŋŋamu muganda wange tobuzannyisa, leka kubula gajjalira, okwolesa ekitiibwa ky'Obuyisiraamu. Agamba nti wal hikima fi ikhtiyali alqawli lahu duna alfi'li suhulahu alqawli wa tayassuruhu likulli ahadin fi kulli zamanin wa makanin. Hikima ekigendeerwa mu bigambo bino okuba nti bigambo tebiriko bikolwa kwanguyiza, kuba ebigambo bino bigambo bya njawulo. Teri muntu yali asobola kubiteekateeka, tewali muntu yali asobola kubiteekateeka. Byava eri Allahu subhanahu wa ta'ala, kuba ye kakensa w'abakakensa, ye yateekateeka ebigambo bino. Bigambo bijjudde amakulu naye ng'ate byangu nnyo ku lulimi lw'omuntu. Likulli ahadin, byanguwa nnyo, bigambo byanguwa nnyo ku lulimi. Gwe nawe kubamu akafaananyi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Bigambo bitono nnyo, bimpi, naye bijjudde amakulu mayitirivu, bifumbekeddemu enzikiriza y'omuddu. Naye nga bigambo byangu nnyo, byanguwa ku lulimi. Likulli ahadin, eri buli omu, fi kulli zamanin, buli mulembe gwonna ogujja, wa makanin, na buli kifo kyonna, buli kitundu. Okwazina kuno kubuna kutabaala mu buli kitundu kya nsi yonna. Buli wamu ojja kusanga nga baaziina. Buli wamu ojja kusanga nga baaziina, buli awali Obuyisiraamu. Bigambo bino bigambo bikulu, nga bwe ngambye nti teriyo muntu yali asobola kubiteekateeka. Wabula omulezi waffe kakensa w'abakakensa ye yateekateeka ebigambo ebyo. Kyova olaba nti nga bwe tujja okulaba okwazina kuno entandikwa yaakwo, baakubaganya ebirowoozo. Tunaakowoola tutya abantu, tunaabamanyisa tutya? Ne batandika okubaganya ebirowoozo. Eventually baalemwa okufuna ekituufu, ne bagamba tukisuleko, tunaakiddira enkya. Ono Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama alina abasajja be basahaba, paka ku makya sahabi aba yebase n'afuna ekirooto ng'asomesebwa okwazina kuno.
sahabi Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu naloota okwazina kuno n'okukima najja ku makya n'ategeeza nabbi sallallahu alaihi wasallam nti naloose bwenti. Nabbi sasa namugamba nti obubaka bwennyene Bilali jangu genda bakuyigiriza okwazina kuno. N'ayigiriza Bilali n'afuuka omwazinyi wa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab agenda okuwuliranga ebigambo byennyini kuba naye yaloota mu kiro kye kimu. Naye n'atajjirawo wa nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda okuwulira ebigambo byennyini. Omukowooza akowoola n'adduka emisinde n'ajja n'agamba kiki ekyo? Ebyo bye bigambo byennyini bye naloose. Allahu akbar. Olaba? Kuba baasooka okukubaganya ebirowoozo. Tukube ebide? Ebide by'abannaswala. Tukube eŋŋoma? Ne balemu okufuna ekituufu. Lwaki? Allah subhanahu wa ta'ala yali ateeseteese nti agenda kusomesa, agenda kussa obubaka ng'abuyisiza ku sahaba. Abuleete wa nabbi sallallahu alaihi wasallama, nabbi sallallahu alaihi wasallama abukonfaaminge. Bwekityo bwe kyali. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Olwairo tulabye taarifu adhaani, okumanya okwazina kyeki biiznillah. Mu lulimi Oluwarabu kyeki ne mu mateeka g'eddiini. Mu lulimi Oluwarabu tukitegedde, Sheikh n'atuleetera obujulizi obutunnyonnyola mu aya ezo nga bwe tuzirabye. Ate mu mateeka g'eddiini al-ilam biwaqti salati bi alfadhin makhsusa, kwe kumanyisa, okukoola abantu n'okubamanyisa ebiseera by'esswala nga tukozesa ebigambo ebiri specific nga bwe tubimanyi nti ebigambo ebyo byava eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Then tulana ebigambo bya Imamu al-Qurtubi rahimahullah nga al-Hafidhu Ibn Hajar al-Asqalani bwe yabilaga mu kitabo kye Fathul Bari. Biidhnillah tugenda kulaba omulundi ogujja, tugenda kulaba hukumul adhaani, ennamula y'okwazina. Then tujja genda tutunula mpola mpola ku buli nsonga nga Sheikh we yazisenka wano. Lwaki? Nti nga bwe nagambye ku ntandikwa nti abantu bangi tebamanyi kwazina era tebamanyi mugaso guli mu kwazina wadde obulungi obulimu. N'olwekyo twetaaga ensonga eno tugitunuulire n'obwegendereza mu bugazi, oba oliawo tunaafunamu ekyokuyiga n'omugaso. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Malizanga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ateekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyoka eby'omugaso. Ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobozesa okubatuusaako. Ensobi zibadde muzange nganze era mulajanira abeere ng'azinsonyiwa era mulajanira nammwe aleme okuzibafuulira ekibabuza. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.